Muchibi Hope Uganda nyafe kutubawereleza tweyama okubawereleza nga bikaseera bigwa mu ggwanga lyaffe Uganda kuteke tofali lyaffe n'endowooza yaffe kuyenda bigenda maaso mu nsi Uganda si mu bubi mukyo mulimu abanyiiga nga tubagamba nyate mulimu abasanyusafiro ffe ensonga zaffe ezisinga obukulu gwe mwoyo gwo n'ogutaasa abangi ne bw'ononyiga ng'oli omu nogaa nambe mwoyo yantama si nsonga tukkiriza nikasaba nga kyayogera kitaasa bangi kyekisinga obukulu ninyaffe Uganda kuba ne bwe wangala emyaka emeka ojja kuvaawo esigalewo n'olw'ensonga eyo tufube ffenna ffenna buli omu akole kyasobola banaffe mu diaspora mbebaza nnyo nnyo sijja kubakuba kubebaza mbebaza nnyo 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 mwebale nnyo edika yampadde kagrace nonda nga nti ndabira nnamba emwoyo oh baba n'omwami era omu nange mutumidde nnyo yagaye nti ndabira nnamba emu ennaku zinabadde mulwadde lwadde blood pressure naye insha allah ajja kuba bulungi nange mutumiddeko yes baganda baffe wenna mwena ruth canada ruth ali denmark webale byonna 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 so ffenna bagereka nkwagala nnyo nnyo nkwagala Kim Lawrence mwebale nnyo wali eddala sibo wabuzeeko mpozi mbuuza ku bantu mwenna abatu abana abatuwuliriza omukwano gwange bamuyita Amaani alawo Germany nkutumiddeko nnyo abantu mwenna abantu beyite mbatumiddeko nnyo Amoko Scovia nkutumiddeko nnyo California ntumiddeko ku munywanyi wange Mubiru Peter ne Tebusweke Peter bali awo e Seattle nentumirako omukulu Bosa Haji Bosa Seattle awo nkutumiddeko abantu mwenna abali mu America abantu abali e Europe mbatumiddeko nnyo nentumirako Lule owapaka lasti ne Haji Sula Motors mbatumiddeko nnyo abantu abo sebo batubeezayo emakindi bateekawo ebifo abantu webasalira ku stress ate n'omuntu ayagala ogula emmotoka mu kibanja mpola mu bbeeyi ennungi ogenda bugenzi ku Sula Motors oba ofuna kyonna kyoyagala mu budde bwakyo abantu be Busia mbatumiddeko nnyo n'aba Uganda Foot Soldier mukulikeyo gye twabadde e Kamuli era ndowooza tuteekateeka genda mukono insha allah bannayuganda nomunayo bakoze omulimu omunene nnyo nga teri abayambyeko basasaanidde ensi yonna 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 buli woogenda bannayuganda webali bakola batetenkanya okubanga tebafuna kye bazzeeka gye bava nga teri kiki nga teri suubi banalekanya akantu omusajja abadde ki so bannayuganda munamuna gye muli nsaba mukole ekyetaagisa waliwo abandaajanidde nti aa bannaffe ne China gye bali bangi nnyo bayitirivu Ashraf China nkutumiddeko nnyo kalimu omugera oluchina mugenda aba China waliwo nasani Japani kalimu ogenda abachina naba Japani bakola nnyo amasimu abo nti batu yabe baje filters mu kamera z'amasimu transport w'abantu ayitiridde okufa balaji bakomplaininze nti abaye China mutu yambe mutu size doboozi eri awamu nti baje filters mu ki bakomplaininze transport w'abantu ayitiridde okufa agenda tutuukawo nga si yeye oga nalaba nti buuza Duncan ajja kubula gweze kuba wadebize mbi abaana ega wadebize mbi abaana buuza Duncan Duncan wange owo fita jezina tukola jamubuuza ajja kumbulira wa Duncan munywanyi etayinza kundimba ennaku nsani munene erimu ebizo bingi kakati mukulikeyo muganda wange ekyabadde Kamuli pulegeze gyatatuuse n'entambula zonna zonna ezaziziddwa nabe nebyazibaddemu mmanyi gwe nga nnambaemu onenge gyewaulayo mu kintu kyapeninga bwe kiti buli muntu abange yakola ki gyakifunamu musimbula namugenda e Kampala mumotoka emu ate buli muntu anyuma bibye kati gwe nga gwe ntambula zino nebigenda mu maaso ne press conference yajo omukulembeze gyeyakoze kiki tusinza kubigenda mumaaso mu ggwanga mwami Mukiibi tulina obuzibu ffe abaagala enkyukakyuka olwali jiimu yafunvubira waakiri okugenda n'omuntu senga aba ayagala okulaga obutali bumativu bwe
kugwanga lino. Twagende kamuli muntambula yonna gye twatambula naye kikwewuunyisa nnyo okugamba nti gye mulaga teri security. Ng'ate ababateze banyonyola nti teri security bataddewo emmotoka ana. Nga basigadde mwetaaga eri. Nga security eri wano. Senga bagiteeka waliwo wetulaga ate babataddewo mpitirivu nga twagalako kakwota kwene eri wano. Abateeka mukuba banyonyola teri security. Abatuteezo tunyonyola nti gye mulaga teri security. Ab'enjawulo wetwayiseeko nga bakubisa security gye twali twetaaga eri emirundi ana. Katonda wange. Badiployinga abantu nga n'abanyonyola bennyini baswala. Ekiraga nti omuntu asewala kwe kuddira ne yunifoomu y'amagye oba ya poliisi n'ogijjako n'erinnya lyo baleme kkulabakiregeza kyokola oba omanyi nti kikyamu. Yes. Yes. Ontegeera? Yes. Bwe njijone nga nti nze nnamba emu buli kigambo kye njogera kinneeyimirira ku mutwe gwange. Yes. Yes. Ontegeera? Yes. Omuntu wakwayanjula n'agamba nti yenze ssenyonyi jjowero. Taata gwani tukulaba otugamba tetugenda naye tukoze tutya gwani atugamba. Yunifoomu yetulina ngatemanyi yetulidde ngatemanyi ajagwatire. Nga tusobola nakunyonyola abantu awoza Mr. Senyonyi yinkomyawe. Nye temugenda. Ekiwulira. Kakati ffe twadde tugenda kukuba lukungana nga nabo ze bakuba. Kunyonyola abantu. Nga nabo bwe banyonyola. Yabadde MK yabadde ku ssomero yawa. Lye Kololo. Yabadde ku ssomero ndowooza lye Kololo. Naye bw'olaba nga bagenda. Yabadde Kampala Parents. Kololo naye yabaddeyo. Wayayiseeko ko mu kibuga. Okiwulira? Yes. Ng'agenda eyo. Senga naffe batuwa omukisa okuyitako. Abantu watyo nga tugendawo. Eyo. Senga batuwa omukisa nga gwe bawa abalala okunyonyola. Senga batuwa omukisa okuwulirizibwako abantu kuba ffe babikola. Nabo babadde Masaka emabega kaabwe teri abakubye ku mukono. Lwaki ffe batuzizza okugenda e Kamuli? N'abantu wonna wonna mu ggwanga. N'abantu wonna mu ggwanga. Ye abaffe ffe bwe batuziyiza bano abalala bwe bakuba nga babakkiriza. Kakodyo kyakali awo kuba ffe twadde tugenda Kamuli nga besigye ali Masaka. Ayati baamugaanye. Yes. Ontegeera kye nkugamba? Yes. Nirabyeko olukungana lwa Mpuuga lwalanga. Oba yatya? Kuba nda bangenda kuzimwezeza ayita. Gabye mulumu mwezi gujja. Mwezi gujja. Lwa Juni. Lwa Julai. Tuli mu Mei. June. Lwa June? Yeah. Okay. Lwa mu June. Kati. Naye nalabye nga nnyonyola abantu. Naye ngira tewali tabu. Okiwulira? Lwaki ffe tutaluka okunyonyola abantu awo wafunika tabu? N'amawulire ne tufuna agatategeerekeka we tubeera. Omuntu n'avaayo nga mulamu tteke naye ng'agamba nti nze bankubye engumi ezo nga ndi ku ttaka. Naye ani yakubye nti Gaddafi? Naye amanyi sitiiru ali mu Gaddafi. Amanyi sitiiru ali ku mukono gwa Gaddafi. Era Gaddafi akuba engumi ku luba akuba ku liiso. Waliwo mission y'okusanyawo Gaddafi. Okitegeera? Waliwo bannamawulire bano baleme tulowoozesa nti ate basiiru okwenkanidde awo. Kaakati omuntu yenna amanyi omuntu ayitibwa Gaddafi. Jeno Gaddafi. Kiba kya buwumba tuutu. Omukazi ovaayo n'agamba nti yankubye engumi n'ankubira ku ttaka n'ankubira ku ttaka n'amala n'ampalula. Jeno Gaddafi? N'amala n'ampalula naye nga kubaamu kutya tewaliwo katambi wadde akamu. Nga ne birabyo byonna byalabise. Kubanga baali badde bamuwala bannamawulire abalala nga bakwata. Yes. Okiwulira? Nalabye double standards mu abantu we tubeera ku bannamawulire bano. Naye nakitegedde nti baasasulwa. Nategedde sente zitambulira ddala mu. Nnyo. Sente zitambulira. Igwana nosi ya bwerere. Era kyankoze buyo simu yange okubeera ewala. Namulabye kampa obujulizi. Nti nze sente baazinsindikira na busindikizi. Nze nafunye simu satu. Nale ntuufu. Oli yangambidde nga nze baazinsindikira busindikizi. Mukibi ne muziramu ne mbuuza omukyala omundi ogw'okubiri nti mbuulira amazima nanga ge nkugamba ge mazima. Sente baazimpadde. Nimubuza baazikuwadde kiti pulojekiti kuwana mukulu Mpuuga
tusobola okusoosowaza nti alabika teyalya. Mm. Naye ekima kyatuuse ne mu paalamenti, kale ffe tubadde tumuwaayiriza ate paalamenti. Awo nagambidde nti banne banakula wali bagamba nga Kyagulanyi asika alemusaba kulemeza bateeketeeke era bave bayombese kati tolaba nti ffe tulabira wala. Nawe kyatubuusa buusa. Jadide masomo ogiyani. Naye mukutambula kwaffe ogenda eka mulimu mu kiibi. Ebintu nga bisatu ebyabadde mu lugendo olwo. Kyalabiddwako abantu tutalina genda kuba nkuŋŋaana nga tutambula byaffe. Ng'abantu balina bye bajja. Ffe tugenda Kamuli gye bataatuganyiza. Naye we twabadde tuyita ng'abantu balina bwe bajja. Abatulabeyo n'abatuwuliriza. Abaali bagamba nti kirabika bagudde tebakyalina maanyi kibalaga kye tukyayina oba tetukyayina. Tuyina oba tetukyayina. Naye nadde nneebuuza nti tulaba tutya nga abakulu batekateeka Kyagulanyi tebaliiwo tunaafuna abantu nga bamuteekateeka tebaliiko. Bamuteekateeka wa? Baali bwe bagamba munnaye. Lwaki bo tebaliteekateeka? Simanyi. Saafuna mukisa kubabuuza naye nga nti abamuteekateeka bwe tebaliiko tunaafuna abantu. Balabye? Omuntu akulimbanga. Mwami mukibi kamala okubuulira kino. Omuntu tabangaawo n'atandika okusiruwaza. Omanyi abantu omuntu wamala okuyitamu ng'ali waggulu. Bamubuukira nnyo. Yes. Omuntu y'alina okubaawo n'agamba nti nze gundi. Ne gundi. Ye yanteekateeka so si kweyogerera. Tanze nakola bwenne bwenne bwenne. Era omuntu kati nze kyovala awembera ku mikutu gino. Mukibi nze ndi product ya Faruku Sakozi. Yes. Nze. Yes. Ndi product ya Faruku Sakozi. Ye yanvumbula. Yes. Era ye yanfula kino abantu kye balaba. Kye balaba. Yes. Faruku Sakozi. Yes. Kakati tuwabangayo omuntu omulala. Annyonnyole nnyo ekisusse. Kubanga nze Faruku Sakozi. Kino kyendi kino. Yakujja tuza mu kamera bwati. Platform ye. Era nawe n'otukanoga nti nambe emu yalimu ensonga omulabye jangu. Jangu. Yes. Nabangi naye nze we mba nkola ku mikutu gino. Ngenderera nnyo mu kibi ky'ova olaba ondaba ku mitono. Nsooka nenoonya omukutu ogwo nannyini gwo kigendeeza kyakyayina. Anoonya sente. Anoonya sente, anoonya kubaawo oba obulumi bwe mpulira bwawulira. Era nze mbigenderera nga nkola munaye. Yes. Okiwulira? Yes. Bwe mmala okumanya obulumi bwe mpulira bwawulira oba ye anoonya kubaawo oba nnoonyamu nsobi yonna gy'ayagala otambuza, nze awo mba nkugenda sipiidi bbiri. Yes. Nnyo nnyo mpola ddala. Kubanga mu bintu bino bye tukola bya baseruganda. Yes. Naye ate tukisukkawo ne tutuuka tayimu nga eno pulogulaamu tetukyagyekolera. Yes. Guno omukutu nga tegukyali gugwo. Yes. Ng'okolera bantu. Lunaku lwe mmandu bande eri bizeemu mmandu enotabaawo oba essimu ze nafuna namba emu waliwo. Kakati mukolera abantu ako kwentegeezera kwe nkunyonnyola. Nti etayimu etuuka ng'ekintu wakitandika. Yes. Naye nga tokyakifuga. Kiba kisya kikyo. Kati n'osirika saa zino kati nkooyeemu walya. Era bagamba. Bavuma ggwe. Ekiwulira. Ate era nze siriridde kkoowa. Era tebagamba nti bankozesa lwa mpaka. Kino kye nkola ate kye nsinga okwagala. Yes. Kakati bwe twatambudde ne tugenda e Kamuli. Bwe twatuuse e Kamuli. Twatuuse ne tulaba ebbanga lyonna we twayise okusika omugwa. Twagenze tusika omugwa ffe n'abasirikale. Nga batukuba ne ttiyaggaasi nga tulina kye tubakoze. Ne batukuba live bullets nga tulina kye tubakoze. Ne bakwata bannaffe nga tulina kye tubakoze. Kuba ffe twabadde organized nnyo. Nga teri muntu yonna asobola kukola ffujjo. Ate teffe tetuli bafujjo. Yes. Kubanga n'abantu abaali ebifujjo abantu mubalaba baalivaako dda. Abantu bonna bali straight bwe bati. Badda ddamula yini. Naye ekyenjawulo ku struggle eno oba ku revolution eno gye tutambuza, munaye buli muntu wali alinawo omugaso. Nnyo. Mukibi waliwo nze ateesa. Nga nja kuteesa abantu bawulire. Ate nze sikoma kuteesa ngenda ne ku ground. Sikoma ne ku ground ne ku front nnumba. Yes. Muli byonna. Nze ndi byonna. Full package. Full package. Kakati ne wabeerawo omulala nga ye ayinza obutasobola genda ku front ku ground naye ng'asobola okwogerera ng'ateesa bulungi. Ne wabeerawo omulala. Anti kati kamala okuwulira nze mpulira nnyo ng'abantu beekwasamba mu revolution bavuma bakola ki bano abaana bakola ki
munange buli akola chakola ku lwenchuka chuka ya government kiba kirungi bwaba navuma avuma bali ne banyiga era chakola kirungi yes bwaba navuma avuma bali ne banyiga ababikola ne banyiga ababikola ne banyiga era abakola kirungi oshulia amugamba mbulungi era nategera kubanga namugamba mbulungi era tegera nanyiga yes byonna bibakola senga tuba chetukola kigamba nti kujjako government eno yabanachemalira kirungi wakire nze mukibi sina nakuwe na linked bwa ndo benga tutambula nga tugende eri owekitibwa president Kyagulanyi yayogerako emabega kawo nga ali mukuziika munafe Pascal yatugendako n'agamba muligiri mweno munsasire nnyo guno mukono gukutemu 7 nyate guno gukute bannange benwanagana nabo eyo nno nene nene guno gukutemu 7 naye ate guno gukute bannange abandi emabega abantege ndipo tomulumba nnyo ontegera ogogera nataka we nsonga ino dda kuyo ensonga yo nchi nkulu nnyo kakati yaina cheyerugira natangaza nti bobo lwana ne mu 7 obo lwana gande bank of uganda sente muzere ngereje zitabula obo lwana gana ne security ne police police obo lwana gane UPDF UPDF obo lwana gane SFC obo lwana gane SMI obo lwana gane ISO obo lwana gane judiciary obo lwana buli na buli chimu ne state ga state yes oshulira kakati everything eba against you nalikuwa kuchitufu eh organizo na ziba against you kubanga baba kiraba ngono katonda era wataba wote babawo boyo bakiraba mulimu naba ina fresh mentality ntu Uganda ekoma kono boyo banji baloza baba tenga bayivu ngate bayivu ndafuna musala kuba mu government nga wimi sabili yazimwode kakati chechiretero lumu naba serikali okole bintu ebitali munsa no basanga ne bakuba abantu tya gas ne bakuba amasasi fe tugenda tetuina gwe tukubye tetuina gwe tuvumye tugenda mirembe jaffe bobi yanga bamukwata ekyulira masaba amuzaya tugenda mirembe jaffe no tukana utunulya no gama naye kati bana abantu ndala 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 chichi chebabala fe bajja tukwata bajja kutusiba abala bajja kututta naye abana asigalawo bajja kwata bakamwe nnyo kwaba bafirwa babwe kubanga buli kye batukola bongera situ ya mitima gya abantu munanga abasajja banongenda kubulira mwami mukibi batubonya abonyeza nyeranga wola byo lugendo luno lweka muli ne mneje bako mutubonya abonya abantu gye bakomata okuguma of course bana abasajja batu igiriza nengeri yo kuguma bulonye nyo batademo echo kino kibala bakibe bakitaddemu yes oyinza okwewunya omuntu bajje batya nibatuka nga basibye bridge jemugera teri bukumu nzikiriza naye abali wano batadeo batali ya ni satu okubanyonyola echo okubanyonyola nti jemugera teri bukumu era basibye awo ninga rai anokora mbaraks ne commanding amaji yali kusitya kola chi basibye awo ne tanka zibuse pichi zichingalinga bagamenti abagenda okujja naye nga abaze kibaline echo kulanyisa chamanyi kamera bali kutetanga ne mundu tanka gazi tunza mbantu emizinga echi zikakebe kasichi gazi nze bantu zonna buli kimuntu negwayo gazi nze bantu babuli jjo babaino kuma kakati niwezi batunuzamu ne babanya nje mungi ateri bukumi no bagamba kadatu wanu mukuma bo wali wochi ndiate mugenda temugenda tuzo banyonyola iba kulu eri babagobye yo Niwe wakamba watalibu kumi. Wakamba watalibu kumi. Nga badi proinze wo. Nga polisi zeka tuinya. Anga chenda kuchiri chogame chenjini njini. Mbuna wa bachima niti wakula chifu wa amanya waga jieko. Wechulira. Nenga na wama njini bachima niti wakula chifu. Kwa gaganti bananda wakula chifu. Kundi mchivi. Wechulira. Nzenga nzenju kaya bino. Nena wajaka hiri njia. Kakati. Botunu ulira hawa ntu wanu. Hapa kule hivi ntu wino. Watu niya wote mwagama na kakati. Double standard zeno. Baji jawa. Neye chivira kecho nti wa police akola ngagamba nze mchifo kino namba injaga dogentu seko ngatu seko oyagamba de oyibuya za kulokuwa mu 7 eh
omulala ngalowoza nti kulokuba bamanyiganye buli omunga aina ede gyalowoza gamaya ku makintu kyabwe obubbi bweyongedde mu ggwanga bulungi nnyo owamaani eye kino kankiyiseewo mabega kaabo baayingirira mwami David wo ono wakalenda aa David nokutuka na embozi mukati eh David lwoa lwoa David salaam ekyenja wulo aa sula awo nga kumesa awo maso eh aongeru wafu eh ekyenja wulo ye David tebamumenya aa muchikomera mwe basula yawuliranga bagulawo ye naloza nti waliwo abali ebweru abakyalimedde ku kikomera abaagala okukola ki okubagulira mwami David kyava gulawo bulungi bayingire alaba abali ebweru kumba ababbi bayingidde lwagulawo bwepa nebamugamba oti ate gwe otuyambye nako kati yimirira wati twagala kutusaako buzibu nemukyala we nebamugyayo nebamuyimiriza wali nebatwala buli kimu mu nyumba ya David eri zi laputoopu zi kamera amasimu esente buli kimu ekyo baalabako baakitwala ewa David baafulumya buli yabagulidde tv ki yabagulira gayamba neiba kati mwami David naatuka ku buzibu obwo waisawo ndowooza wiiki nga bbiri ku ssatu nga mwami David bamaze omubba bwe batyo mwami mawa olunaku lwakeseza eggulu baamubbye aruna aruna mawa ow'emboozi mukati era baguddewo nga mwali ye ye teyabaguulidde naye baguddewo nga mwali naye teyabawulidde teyabawulidde nange bazaka emirundi esatu bwe batyo ne batwala ebintu bye neyadde mugayo balogo nze bajja nesimu nga batoto wange naye bajjako ne waliti ninga sa kyempula ate nga nze mpula nnyo ekiro ne batwala tv ne batwala amasimu ne batwala zi laputoopu z'abaana ne batwala buli kimu bakitutte okiwulira ebya mwami mawa bw'otunuulira engeri wano ekampala ebintu gye bitambula obubbi bususe kustritla abantu bakuba teke ezemutawaana waliwo gwe naaba nga bakubye hadikowa ku mutwe ku bodaboda uganda we yatuuse naye webuuziza ki ekitutuusiza wano manye abantu abafiiriddwa emirimu bangi anti mwemulabira kumpi amu mumanyi amu agundi waliye watulekanyiza bado wait kaba katambula ngambuza hamu mumanyi kireta hamu mumanyi kigundu amisi kigundu omanye ebizimbe webiri ebingi okwetolola ku nakivubo yes paaka yadi wali omanyi weeri bulungi nnyo weewo ojukira abantu abafiirwa ssente zaabwe bali banyi nnyo balagawa simanyi babyokya emirundi emeka esatu oba ebiri oba esatu kubanga babyokya ng'omuntu weewoze ng'omuntu ekyalina kapito bulungi okyali muzizo ng'okyali muzizo weezimbazimba mpola okulaakulanye ne babyokya kakati n'ogenda nojja looni mu bbanka kuba kapita oli bamwokyeza nojjayo looni nojjayo looni mu bbanka ng'osinze maka ng'olwosinzeyo akayumbako ke wazimba yes ne babyokya ogwo mulundi gwakumeka gwakubiri kakati n'okwata ennyumba yo n'ogitunda n'osasulako looni ya bbanka obusigaddewo n'obukomyawo buddemu nefune kapito wonaakola ki olwo obuyumba akayumbako katunze oba n'akamotoka kubadde wasingayo katunze katunze olwo ojjemu ogaye nti awakamotoka eyali apangisa akatunze eyazimba ennyumba agitunze alina bulensozi obadde buvamu ssente abutunze akomawo olutu esembe eyokusatu tekati wano wenajja ssente ne baddamu ne babyokya omuntu oyo aba akyalina wajja ssente takyalina kyasinga kwewola takyalina mulimu guweddewo takyalina waka wasula waweddewo abantu abalowooza baddakyakufiirwa abantu abo baddawo n'abaana be tabankiddako anti abantu bagenda ne batunuulira ekifaananyi ekitono ne baleka ekigazi bajje kukubaawo n'owuli abantu nga benyumiriza atuwaddeyo alina ekivuli wagulawo ekisaawe atuwaddeyo yakoze bulungi nnyo kituufu akoze bulungi naye be yakola obubi baali bameka ekyo kinze nno nkitunuulira nyo kikulu nnyo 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 nkitunuulira nnyo mu kiibi nze wenkuba tooki awantu simala gasanyuka ensonga lwaki abantu olumu baŋŋamba nti oba oyo alina omutima omubisi guyina
na yenze ndio mu kubantu bafira kupaka yadi yes bashuhulira ndio mu kubantu abakola kifira atenga nyina nze nyina mwe nyina zenalongo ya finwe bintu kupaka yadi awo yali asubula amasuka gali aga manyi na inga lete ndivota nendivota Tuaina be mikwano na abo Luganda abafirwe ebintu. Chovola be bisere bisingo bungi bwentu labwenti. Nenku watoche nengamba. Che chigenda masa wantu wano. Nze enaku zino. Omuliro. Guine ngeri je gukolera. Niyo gendo gutunulira ngo muliro guine chibina je gukagula ndo Luanda. Ogeri fya noga muliro guno. Nagubadde gwa yero. Nagubadde gwa yero nyo. Muliro guno nga gwayero nyo nga gwayero nyo tugubadde mu myufu lero nogutunulira nga muliro guno era okimanyi nti wana abantu basobola okugiisa ekintu ky'omuntu nga bakimanyi nti bwe kivaawo talina manyi gakizaawo wekirimu nnyo era ne fabrika nejja nga basobola okugiisa mbulungi nnyo kati ye nsonga gye mba nteeka ku mmeeza abantu gye balina okulaba bamanyi tuyimidde tane gavumenti eno twagala ki okukyuka era tugikyusizza tutya oli ajja n'asenda omuntu mbugenderevu nnyonnyo n'asira ekikomera n'azimbawo gwe agenda mu kkooti bwegenda mu kkooti nga yakumenya dda nga yanakola ekintu ekikuliirira ninga nakola ki kwayinawo ebibye bambi okitegeera kati mukiibi era kampitwa na oddoboozi yange nsoke neebaza omukyala amuyita Nakimuli MP wae karanga leyo naku mtone megabade mwami sechikubo ono honorable ngakuza amazukira gaba gaba 7th day yaimide nga ono yadde mwami yona ulanga mu bigere yobita muzeyi nga tudda inaga anti jempita ita abantu bagamba anti orthodox bwafa noli muna nsonyi wanze nyanyo kugera mazima bintu bingi byapeninga ne wafite bayo dobozi walikola ki eribyo ogerako nzinganza kawala kemina kamukoka mu parliament nenda Kimuli njanyo nyimirembe mwesimbo kwa dinje tuline tulabwa mwesimbo nagamba nti kibinyo ndi ense tufuddeko nti sawa zina bakadde bafa bandi ogedda amazima banji basirise aka sawa zina mundu kasova gwengo mvuka ogera amazima obovuma abantu era kiba kusiga bagama nti mwogera bubi nenga goyogedde ke mazima naga bakama bafe mutyame koleshi omwayo gedde bulunyi nnyo mu Nakimuli kwagadde nnyira we bali nnyo bali edda so ne mu chikola mu nyonyi eri gunde no yotutiri mu nyonyi eri gunde a mpuka jateke kae yayi mukana baga nti banange tulira pya mbyo bufuze ni abantu bafe benyiye bagwe kunyengera bayibe kuchaye fe tuli bakamande ne wafe mutu lage chokola fe koleshi tuchikole Chesaba kuba bakulu bali muchi muluchiko. Eh nete bafuna kudibwamu abo. Kaso mu chalongenze mugolo yele mirundi ebiri. Nga ndaba nengi singa za yogera ko. Eh. Bo tunuli de songa zino ngirije zitambula mbana muchibi. Zensa sira nyo. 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 Of course nakula no nakuwala. Zokusanga omuntu esaba zino. Ngoli mu mbera mbi naye nga bucacanca tubagira movement. Nibaba akuwaddeyo obusente. Ffe tetwagala Uganda ng'emirembe gigendako makunze. Nze nyinza okuba neesobola. Yes. Naye ate abaddako. Nyinza okuba neesobola naye ate abanneetoolodde. Ffe amaaso twagasukka ku nze okweraba. Yes. Era amaaso naye ngasukka ku mukibya ninaanye. Wabula amaaso naye ngasukka ku bantu abanneetoolodde bonna. Bwekiri? Mukibi. Nze nyina abantu abanyamba. Yes. Nga bakwano bange. Abamu bali Bulaaya laga nambeemu. Genda otambuleko olwaleero. Nambeemu. Oli mulwadde gendako mu ddwaliro. Nambeemu n'omu akasonda. Ate ne kikwewuunyisa nze nange kubanyamba. Nange nyina ate Katonda bayisiza mu nze. Nange benyamba no, mukibi nze simu yange vugo kuva ku makya mpaka budde kuziba yep. Nga bambuzaako batono nga bonna buli akuba ekyebiri kiba kimala
omutwalo gwa gwa abina banje yesa tugabagaba era nange omuntu abantu basobola okumpa nake tugende bampa de mitwala abiri ninga bako 10 okusoba olinganze olunako nenzigaba wempereze kyebiri owekyesatu owo mutwalo ate sibeganya kubanga nange nkakasa nange olumu abanyamba batuka time ne bakola ki ne batakweganya ne baneganya kirabika okihulira naye waliwe kintu olumu kyatugamba nti kyebereka naye ogedde ensonga okihulira era satu said was lino banafe mu diaspora awo bakoze omulimu munene nnyo fe tubeera wano mu Uganda ne agana abeerawo nga gwoli mumanyiganye anomanyiga wadekigambo neki nekimu lwokubya essimu nga mantu nakwaki kyeweetaagera omubuzako leero enja nobika ekizibu ekizibu naye wabika ekizibu olina akwata emitwalo 10 n'agikuwa nga ali mu diaspora ali oba europe mu nsi yonaye wano wabaalie nakuwa 10 noga ampadde 10 nota ddamu nakolaki nakwebaza so nga ate abantu abo bakolera mu time hours buli awa gyakola ino kwa kamera ba dola 10 oba dola 5 nina nakola hours esatu nakola kina azikuwa nkubuuza gwenso kuwa lubime nga jango lime kwa kamera nakumala saa 3 omalozi gabeli omuntu okitegeera kitegeeza kuwa musime nya abantu abo munafe nyo atuyamba abantu ba diaspora bakola omulimu ne bagana bababi munange ate basima bwe twabadde tuli awo mami mukibi ebintu bingi bize bitambula kwatu se omanyi buli ekibaawo wabirawo ekivumbulwa yes se chikubo aina ekintu kya kulembedde se manene wetera okujja mu kamisona owesige eh yes mu kintu kino kya kulembera twakizudde kati njagala mutegere we tuyimiridde mutegere nabasajja abatukudalya nga bambadde obugalu bindi bataddeko n'obukuti nga bayitaba ebitiimu eh mukindu kino kitutambuza twakizudde nti maidi wa mpuga kona lebo mpuga owekitiibwa mpuga eyali omukenkufu omutegeteke omutegeteke mukubba maidi wo weka au sigalo afuna omusala nga government yegumusasula obagamba nti parliament milioni nyane kitundu buli mwezi okakasa boli house galo za wa baba commissioner bali bana ba house galo baba bakole waka ba house maid babwe ba maid babwe bafuna milioni nyane ekitundu omusalo gwa fatu gusasuda omwezi kino ndagala bashulire na abantu abali kubwaka dama bakitegeere sengo majane mukola baba anagera kolele ekyenda sengo majane kolego mpuga kubanga ne mukola yo Neo mukola yo bana muba mubativu kumusala gwe mufuna. Ngezo muzika bana bana. Eh. Muba mativu nyo. Muba mativu. Kwago fura kinana ndo kutema musoro. Eh. Ate ne bakola batano ne ba 10. Ngaba funa na mwetano ngati bagende li kubona abala. Milioni nya. Milioni ya ne kitundu maid. Zazu libwa mukachiko. Ashubulira. Zazu libwa mukachiko. Mukutambuza ensonga zino ebintu no bingi ne bibaddewo era mbadde njagala bikutema atemera tematema kubanga ekitongole ekikola okunoonyereza oba kiyite saidi kyasazeko ofisi za transport service era nekizuula nti basi 5 ezaali zaagulibwa government okutambuza abakungu mu lukungana la Commonwealth ne parliamentary conference CPC Commonwealth parliamentary conference emu yakwata omuliro basi zaali 5 negwawo yajiri eyokuna yabibwa mboza ya bibwani ya bibwani ya bibwa speaker wa parliament anatalinda monge but honorable mboza na ajiteka na ajisawa na nechusibwe namba
Newe wa esomero liye. Eri abu kedi ya. Ya yangilo mkule mbeze? Bino vya azuli duwa wichibiri ya babega. Nenamba. Basi ye yone sivu. Basi ye ya. Ye ya parliament. Jitu wa gula feba na Uganda. Nenambo jine ngede duko ya avuli jo. BCS. Bukedi ya ichi. Kakati ya waso kuwata mabibi. Kakati. Tuwantu chari kumabati. Tuchari kubitano ya febile vya agenda. Nebasi. Nebasi. Jiyo. Nacho ni namba. Mkutame ya kena mjuwara. Ne majibisa ya sanga buto. Nechusuwa ni namba. Nejanga ya abulijia ya sumero. Nebajibatiza. Nebajibatiza namba. Bano metulina. Nibatukwembira. Oyo namba 3. Eh? Kakati, bwetutuka kugogera kugwanga lino. Banange nenda bo muntu avayo nga agamba mwe, kwega omuntu lero ga kakati ona ategera atya. Bana abantu babbe binene ne batwala no butono. Mulagala yofu zira binku atako. Nonga ne gundi. Eh? Mulagala gani yofu zira binku atako. Kakati. Kambuze kibuzo. Olowooza asaanidde oba tasaanidde okubeera sipiika. Abantu bada bajibwamu ddo ogundi. Naye munaye olaba tooki eno gye bamukubamu. Eh? Gye lugendo. Nkigambidde wano. Era omanyi lwaki zi side headquarters zivayo ne zikuba tooki eyo. Omanyi lwaki basekikuba babeera ne rani y'okugamba nti bakamishona bafuna batya ssente. Fine ffe kyetugasa bannansi. Naye kibamu logic behind emabega. Lwe lugendo olumuggyawo nti olina ebibuuzibwa bingi. Kale bino bigenda mu maaso gwe munayuganda atudde eyo. Bikuwe ebbaluwa eri gye bagamba yava ewa president bamusembe gye bagamba mbu alagidde CID ne gundi okunoonyeza ku bantu bano ne bagamba nti bagisalamu ngeri yali nfu. Yali ntufu oba yali nfu? Ebbaluwa yali ntufu era yali evuddeyo. Naye balina kye baabala ekirala. Era ebbaluwa kiraga president yagiweereza. Ate nti PPU yavuddeyo negamba si president yagiweereza. Kakati balina kye bikolwa. Kiraga ki? Balina kye baali bakubirira. Naye kye baali bakubirira. Kati kitambula. Ye tooki eyo. Nkulayirira. Mu bbanga ttono simanyi bw'ana amalako ekisanja kino ekijja tajja kifuga. Bagenda kumuggyamu obwesiikirizo bagamba. Sekikuba omutima kikwakolera ekintu kino. Wakutasa paalamenti oba nga bwe gali logic behind. Sekikuba oyo kyemaga nti logic behind. Sekikuba oyo yavunaanwako kubanga lebo MP. Bulungi nnyo. Yali ne Mohammed Nsereko. Ne bana basitinka simile ne chama didi ne sino wagaba wan wagaba ne karuhanga karuhanga bayi ye karuhanga bali manna karuhanga kati mubaka wantu nga muba wawa omusaje weyo kabale kati mukuru akuze yali mu bavubuka mu western kati abantu abona bavunana ako ne bali ba movement yes naye waliwo abasigala situfu nga ba movement nga batesiza abantu bwoba tunuulidde entesa ya Karuhanga oyo ye Karuhanga ya Luhanga Karuhanga so bamusanga ne Bobi Mwaluwa atesa bulungi bade ba movement era wowulira ensonga ze nga azirambika olabira ddala omuntu waali ku nsonga z'abantu wotunuulira Muhammad Nsereko lwakuba ayogera olumu ateekamu oluchina lungi naye wabanga asinzidde ku nsonga ng'agigusa ng'agiteesa muteesa mulungi ekyo sijja kimubusabuusa era obukosi yali badde n'ebirowoozo eby'amagezi naye lwakuba nti omwoyo we abikibwa omuzimu omwoyo we abikibwa omuzimu nakunyonyola mwoyo waabeera samukunyonyola nagamba mwoyo azalibwa n'omuntu era ayambala omuntu aba atambulira musayi gwe kyenkana nga yakula ekikula ky'omuntu muzimu kiba kiambulira ekibika ku bwongo bw'omuntu era nga kyo kyekiri ku sayidi ya sitaani kakati kiba kirwana wakati w'omwoyo n'omuzimu era kyova olaba oli wagiraga gundi alina omutima omulungi alina omwoyo omulungi bani naye bwakola ekintu ekyekisirungaga naye gundi oliko muzimu kikaaki nkiwulira okitegeera kyogamba kati muzimu kyekiri ekiba ekibi ekiba ku muntu ekiba kirwanagana ne mwoyo okukola ekirungi oba ekibi kituufu
kakati muzimu wansereko agira nabi kamoyo we nayenga mubutesa mutesa mulungi yes oshulira era ali bada asobola okugusa ensonga y'abantu nga bajimi lyako giraba nga jimirideko era akubantu olumu muzimu we ali kamoyo we ochitaka de senjogera sagala nakandu kana abantu bakatambuze mungeri yanjalo bakatambuze mungeri jeko aha nawo atema katemu kalamba neme sagala kubera ngavumie ngavuma honale bonsere ko kuba mukwano gwange naye mbanja kala mubulira mazima oche tagisiza yes ochitegera yes kakati ebisere bisingo bungi bwetu betutambula mubula mubwenseno naye soka webuze abantu bana abatufuga namba 3 ngali ku eche chocha eh mugwanga kino kyenkugamba nti kino kyonna kiro bibira kujja omuntu ane nenzira ku kibazo kiri kyombuziza nti sechi kuba kintu kina kyeta mutima mutima kagube mu byo bamulungi kagitu yama naye akiretira kusaidia fe yabantu ne waba kino eki kiri emabega wakiri akweba commission abana babbi watu alasendeze gwanga bazewe abanaddako bajja kwa manyi tiki abanaddako wakiri bajja kuba bamanyi nti bakolera abantu bajja kuwelina bintu ebyo chobo uli abantu banonga bakinaguka ngatebagala nakuba ku bifo bino naye chakonyerengera yalengera nnyo katachirimu yalengerera bana nekumufuya ganti yali commissioner wafe anti anti kankoboze yes mufumbira namba meka mu kibina namba 3 asuka kusatu ali walako ngamba amanga ganti yamika gomogeze kakati mpuga mu kibina cha NVP yali namba 2 yali namba 2 eh yes senga imiliana kwata kazinda na agama anti mukirize tubakule mbere waliwa abantu abalino kulemberwa abagamba bale bona bamufumbira bana na balala mona mona bona bamufumbira na balala bona na fefena halo mnatusanywa kifanye bya kinyiride taga tunabikola eh tunabikola ebikola tetina chichi ne muledo boze kakati gene echo ouli achemba de nkugamba nti tugambye nti omutima gwakireteramu newe gubanga sigwa abaseruganda obate gukubira saidi ya feje chigwera newa nguchichali kichatugasa atamu nayo gwa abantu badoloza mba NDP chinyaba na abantu tumanyi speed abantu libasa yiningira ko chiwandiko cha gundu eh baba linda dda okakaza eh basa yiningo kufufu ajajajajajaje njagala bakwata bakamishona bano bonna baba jemo obwesige butuma laba kamishona tugenda kudda speaker kuba speaker okuhulira abantu ya mulukiko luno wetumala kubanga nze mwana mukibwe nabadde ntunulira ntunulira babaka banje eh era nawe tocho inzo jikuba mumbuzo omuku omuntu ono ayinza okuddo batadda ono ayinza okuddo batadda kubanga botunulira emukono ohanala beti namboze abadde akyakolera abantu bulungi ngera ali saidi yabo tubali kubusa busa sobole okunda Abedibwanika. Abedibwanika. Oyabedibwanika ina gwakolera. Okuja gwakolera nga jja mubira. Tusobola kunda. Waje mubira luli kwa president. Anti mukumubira kwa president yali amubira yeje. Eh. Tusobola kunda. Neye tafayo baddo batadda kubanga yeje afunira amanyiyo. Amanyiyo. Wade mwanga chivumbi. Asobola kunda. Mwanga kivumbi ajja kudda manyi lwaki kankutemere temere mbyo mu byobufuzi bino bitegere ngeri gye bitambulamu abantu banja bali bagenda n'empuga era bamukiririzamu mpuga nakera ku macyango ono yamuvuze left bwe yamuvugidde ku kabebenu n'amutwala okumutuusa kumukubira ddala ekigo atuke n'okumwerangiririza ku bukulembeze bw'ekibiina ekirala okiwulira abeli akoze emirimu kakati bw'otuuka okwerangirira ku bukulembeze bw'ekibiina ekirala kitegeeza nti ovudde abantu webakutegeerera ŋŋenda kugenda mpolampola nkutegeere bulungi otegeere abantu bano kakati mu mbeera eyo abakulembeze bangi abaali bawagira mpuga ng'akyali loopu
Yes. Kuno kwa bali bafuna benefits oba beneficiaries okuva musaidi ya mpuga. Yes. Ngamufuna munga ye. Ngamufuna munga ye. Okuba okugeriwa speaker, okuba bazi trip, okubaza bidu endeze njalo. Kale no ha, kale no ngaba ino mugondera. Ontegera. Era mpuga yalowoleza dalaba nonti babe. Sina chindi nguzije batambuza ngo kuveno okujitwala mu kibiina. Kakati kutayi mweno omukulembe bamaze okukiraba nti amanyi tayinawo nti ne Masaka neyo abategesa abantu babo we bajja kyetagisa bobwa ina ataba abantu okusirika. Yes. Kyokate nga bagalaliyo ma amanyi gaabwe kakati mukungwe simanyi biki kabonera butubutini nnyo ku Uganda eh na tena boto nga tubwetaga butono nnyo ku Uganda nga tena boto bukola ki tubwetaga tubwetaga which is tutya kituyino kola kati aba ba MP abasinga obungi babuka mu kigali kya mpuga nga balaba nga wayi tebanzi ka silinso era kunzi kana mulambo yatulima tuya ndi aina amanyi manji kyovola abamu be wali wala banga bogera lu China bayakomeone betu na babo musajja cha aina amanyi oli yatulimba ojitegera kubanga abantu batumiza tochi muntu baba subize nsine guru. Yes. Eh ojitegera chenku gamba nze in a story we enginyumya abandi okumpe bajimanyi nino omwana na mukozesa akoko omwana oyo nze nali nkyali mwana muto nnyo naye katona nampayo ko kasente omwana oyo najja namugamba munywanyi waliwo mukodomo yali amulese namulemerera namugamba deyo mukyala abagenda nabinyumya mwana ne mugana ekatyo manyeja kera akakumacho anantundireko nkolereko wana nkolereko mutime eyo yokunkolerako yakimanya nti omudala gwe nkolerako sigwange nenzo omudala gwe naenda kusasula mu office omwaka mulamba nga bagubanja okitegeera omwaka muki mulamba nga bagubanja era we namala okugusasula oli nagumpanga okolerengako wabula ng'empoze era nsigala nti ajiwe ya kanso neyabatendalazi bonna abalala okitegeera chokka mu time yo gukolera kwa uli ogwa muli maso ne ngugula ya ddala nzire ngwe gulira kati bwe ngwe gulira nga nkolera kuguli nga nkolera kuguno naye ngo lyo mwana aloza nti bwe guno gwa liimbazi bwe nkolera kuguka nalo gugo omwana oyo yankolera kebanga nintandiko gaziwa kati mentandiko gaziwa na agenda nampite mabega nga naye atandise kweyimirizaawo nagende wali yimbazi namugamba mpangisa omudala limbazi yali mwavu nga yagala sente nakwata sente z'omwana kati omwana agenda okera ku machajjanya ye natyo okungamba nti napangisizaawo limbazi ajangamba nambemu wano twapangisizaawo nambegendamu buzibuzibu atate nensoka nensirika samunyega kati nze nensetula ebintu okubijjaeri mudala gwa limbazi nenyongeze nikugwanga kasoa nesanga webali kubanga gwange gwali ku meyini kati omwana jagamba limbazi nti nambe muwali nga tutavaawo oli amugamba nti namugambye aveewo batambula bajja n'omwana nyini gwalikozesa n'omwana gwe nankozesa mugamba nze omudala gwanagubudabudago limbazi nagamba era gwegwo omwana naye atula ekigambo nti nze napangisiza ono wakolera ayo ngambye akolera ku mudala gwo layira gwayamba ekiwulira natululabwe nti niŋŋaana yayunka wakatone si ebyo nga nzibu gwoveewo okitegeera abantu abasinga obungi balina enkola eyo era omwana yalemerera okukola kuba yali akimi tasobola kunvuganya okuleka nga nvuddewo nze nali nazimba bakasitoma bange ne beesi yange nga yanjawulo okiwulira kakati era yali mukolayo era luyibazi n'amubba ate nolumirayo gwa limbazi nemaliza nga nguguzi naye mu byonna byemugezaako okukulaga nti oyinza okutambula n'omuntu ngaolowooza w'amaanyi era ngaogaa nsinga ono mukuba n'avaawo olwaka waki era oli omwala yatuukira luyimbazi n'amanyi atuuse mu ggulu beba baatuuke wa mpuuga baatuuke wa luyimbazi w'ebiseera ebyo ngakyamuwadde amaanyi otegedde era ngaasalawo mu paalamenti kati for now bagenze okukiraba babuuse ngayagamuwagamugyeeko
bala banga atuwa kwa nambe mgue guli kumeini. Kakati wafumu tusogwali mbazi kusigade mabega. Neba na wafuzi batajula. Bako mikati wabako mawo, tugenda kuwala abantu abamu omukisa. Mboze eno najije kumwanga chivu. Yes. Tugenda kuwala abantu abamu omukisa. President gwasonga mwe kitala na agamba ono simina ako kakodi. Kijja kuba kyabuli azamanya fumu wakanya nnyo. Tugenda soka tumuleke. Kyokka ate oli era betujja okuwakanya kuba ffe kyagulanye tatulagira. Ate kati kino kino ekyenjawulo kubali. Kubali bali bagenda mu lusirika. Bali bagamba muzeyi yagambye. Ya. Uffe tetulina tulagira bwana mukiri. Jiwe kiri. Uffe kyagulanye. Tumuwagira kulokuwa akulembede n'ekiroto kyaffe akisitudde. Yes. Which is kati tulina omusindika ffe nanga bwe tusobola. Mm. N'amanyi gaffe gonna. Kakati abakulembeze nkugambye waliwo abagenda okudda. Kivumbi nkugambye akomawo. Ayinza kumawo. Akomawo ayinza kumawo. Ajja kudda. Hildeman. Hildeman. Mazumoto. 50-50. Mm. Okola ku ground simanyi bwakoze. Mm. Okudda ku simanyi nnyo. Ayinza obutadda oba okudda 50-50. Eh? Ba MPs omusanvu abajja twegattako. Mm-hmm. Kakati. Mm. Ne mulimu abaddanga sure. Mm. Kakati omulabu omusajja oyo weka wempe. Aba. Ono omulwadde. Segirinyi. Segirinyi. Mm. Ni wanayi wandisiza kundiri. Bajja kamuwa. Bajja muwa kalulu. Ye yakoze. Yali akola. Atera nge mwagala kusiza kuchia akola. Ndo wachi mwadde. Nabane wandi siza kundidi. Bajamu wakalulu. Sengali bachi alimulamu. Atera nge wachi mwadde. Bajamu wadde wakalulu. Eta wana tukera wachi mwadde. Ato bajamu wakasenga. Bajamu wakalulu wakasenga kwako. Kakati omulala. Ano alibuluta ya tija alinyo. He? Eka kutu. To ground. Aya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 kola Yanga mbali yakola enziza yakola kuyana nakola ibintu bingi yakola kakata atugu kati oyo musajja azimba nayo ikondo ekakute ematanda genda kuba MP bambi wabwe nganyinji wabwe ekitegera ewabwe omanyiba MP bano bali mwebika wali wayimirya ku parliament kulechero ozo kyange oyo mwagala naye atwalo nadda yokola abantu be wansi kugula bunira kwali oyo naye mulunji nyo yaba to bali wa mulumai era bakolera zake adda. Ate gundi ono wa mauli wa mishana wa mishala ni mbaga. Okudda ina kana. Ina kana. 40. Todi boze. 50. 40 ku haimide ku 40 okudda. Eh. 40. 60 30. Zije ali 40 nga tuna kumanya muvuganya. Aha. Bona muna muvuganya. 60 ali kusaidie. Eh. Anti omuntu yenago balonanga muntu wa abantu. Mm. No bakuba mu ekitala. Eh. Gwe nogamba mbugo inate bogondera abawaguru. Gwe mm. Abantu bagala baluta maguzi. Kayemba solo. 50-50. Kugula ula yatia. Mulungi. Yeah. Agezeza kubba yamba. Na yali ku 50-50. Mulungi kugula undi jali kayemba. Yeah. Mm. Jali. Hali ku 50-50. Luta maguzi shua. Yeah, shua. Ha. Senye ni shua. Mm. Bali mwezo mulunji. Mm. Se wanyana. Anada. Hmm? Anada kwesi mba ukweli. Kwesi mba asubule ukuda. Hmm. Hii, asubule dada. Eh. Na yali kusate. Zemba nina. Aina na kuwa ku 20. Zeruli na wama geze mpuga. Nemunga asendo mfinye nyingi, eh. Gendo kule business so vifembi ni mido. Ajja kudambo alina kyagulanya zona azize munga bya ziba. Nenge ka otunulya abantu bya ziba bamwe gwanga. Mm. Meido wa mukusasulya milioni nane ekitundu. Eh? Gwe kumusala go yongeza ko bukadde abiri mu buna. Kuba gwa bujeje guli no mara mwe wadi. Ah ah. Ku center zo ba commissioner. Bayongera ne bega birako. Buli wiki buli omwatu ala milioni mukaga mukaga. Abantu bano basana gwa bugowa obagwa nokusibwa. Basana gwa bwana okusibwa. Iba fulani bibiri rumu. Okugoba tekimala. Anti bagamba anti tata kwa muntu yoneza biri ku musango gumu. Naye atogogoba gumu. Yego. Ekyo kibondeza kiba kimu. Ye. Kubanga tebasiba muntu atagobeddwa. Ne bagamba tebasibye IGP. No. Yoma. Gwoza kanti basibye IGP. Gwoza kungo yaza gogoba kungobeza. Eh.
Ah, so kakuva wali katwana mpaka mukomera. Gwoiza kantino IGP wa musibye. Ali mukomera IGP. Yaro ni babba ni ba. Basoka kujja kuba IGP nuri uko yingire komera. I'm going to go to the commissioner. Bana basaji abadde bazimba ntife omanyi government ene inaka kodi yako buliyabba aina jaddukira muli agonja yogera da buliyabba aina jaddukira kasaga anti gundi yo yekengerwa mu bibi akola bwati ogendo okulaba nga anti muzeyi abeyo nyo temumugamba ko buli mvuka gola ngali myaka ja fenga wagira mu 7 mana aina 0 ze Akati abaya nachi akweka ensi bweto bweto president wa fangagara mu commission mugundi mu human rights commission mukira bangali ngagara amwitira abakumi bamujeo chetwade twagala fetwa chifunya kwade tugenza kujja musango musango twagwa magwa ko 2218 tetufunanga bwenkanya mwami mukibi okuvolo twade twagenze kujja musango atenga tugenze no kubaka kasa ngechiwandiko kya bade chigamba Nti ebintu bino bye mukola. Mwina be mukolera. Tukizudde nti biri saidi ya fe. Naye ebintu bino biri saidi ya mwe. Naona batabiga nabo biraga. Era ne babiraga. Okulaga nti no babiraze mu kakiiko Human Rights Commission bwaba tasobola kubana freedom of speech. Mu office ye bwino kikolera. Mu office mu kino kolebwa. Oba nga office omulaka gwayo ogusooka kye kimu ku bikulembera Human Rights Commission nga tosobola kuba na freedom of speech mu Human Rights Commission ng'otudde mu maaso gwa gakakulira okiwulira naga atayogera era okulagira ddala nti akakiiko kalaningibwa regime nayita amagye kamujewo ya mujewo nga maje yega kufulumya ku kakiiko ka Human Rights Commission omukulembeze ali ku ddaala lya kyagulabye ontegedde twabadde twagala omanyi wano abantu bakyagwa bangi nnyo mbotego bwaffe ne mukakodyo kaffe era omuntu atategese yesibe bbiri abantu bonna abalina obusungu bwettumbiizi bakyakola ensobi babedi akina bakyakola ensobi eziyoleka mu bantu obukosi balaga obusiru bwabwe obusembayo wangadi ayalaze obuwumba tuutu obusemba munsonyi okukozesa ekigambo kyono sitera nnyo bikozesa naye waliwo olaba nga kisaanidde yebadde ayina okuwuliriza kyagulanyi nabo batabikoleko nawuliriza nga yebadde bazize okugyayo omusango naateeswaza mu maaso g'abantu be tugamba kubanga ekifaananyi ekiva mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu kirina gye kigenda era kakati bali baabadde konfamu ndi abamugoba e Switzerland nti yali asaanidde ogobwa kubanga yalaze nti alina gw'akolera directly ate ffe kyetwabadde twagala kakati bino ebintu olina okubanga obikalikyuleetinga nnyo kyovala bobwani yasigadde nga abyogera n'amagye ne wegazze okumugyawo mpaka weyabimalayo meseji netuuka nagigumiza era nabali ne bawulira nabaga kana akakiiko bwe kati we kali kati ya uganda mutuli yayisizza ewa yakoze press conference ngagatugala kuresuminga ntambula zaffe lwakubiri ne mukono yes kikyosuubira mukono Nenda mbele zisigadde. Nsubira safi nabagenda kwera mu ntambula zino. Bino mbisubira mu byonna. Ate ngira nja kubeera mu. Okutukwata. Okuyisiga. Okutwemesa ogenda. Okutukubadde ya gaasi. Bino bigenda kubeera mu. Mu ntambula zino. Mu ntambula zino. Nsubira poliisi okulemesa n'okutuuka. Awasinga obungi. Wadde nkya. Ndowooza tugenda okwogerako ne poliisi. Yes.
engagements ne police ya utugende kokola ko ne police katobe chibana atugamba tukwana we bana atugande rafe tugenda era batugande tubalabise yana na uli domusajjo mweje gambu mbobwa ina awandika documentary ya covid eh ne mugaba baji wandika katula chimu mulemesa aje mujimudu eh mumuleka atambule alemeji wandika mumuleka atambula lago bunafugo mwe mumuleke kwa uli mwa mugamba ni banangu bwe wakati kitero kye wali kiki uli mwa mugamba ntimo muchimukolede mwachikola munsobi kati muchikole mbutufu bwacho mumuleke fetwagala documentary abantu ngale balowoza fetwagala gwanga era fetwagala opposition era bajikali abajikaya nile fetwagala antebe tetukaya ni anko opposition fechovola abatukayana tuteka focus ya senyo ku Museveni chovola tunyigira nyo bana abayita abebitibwa abalebe bati ango bagambako abashidinga batujja nga batadde ko shield etubuza abuzo tujja kumula mwagwa fe ya kuba fetwagala wali oli tutusonze tewali tetulibo opposition tetuchaina tetwagala opposition tetwagala chife tusonze wali kakati banobo nabo no bushirubi obutubuza abuzo kubike mambe nene munda eh bunobo no bubere no ntikatofe fetugenda buyisambu isa kwali twati ango buyisambu ngatuga mambo babi babiti babi mmengo munange kati twababuse kuba tuinaloboka kafo bumala ingirije bakula mwe minimu jabwe sente je bazija lijimu ingirije tambuzamu era yatutimba abo ne tukuba bula mwapo bayita abebitibwa tutusigenga tulinga abasiru olokuwa gubulika silo linda gundi ya gambye ki gundi ya gambye ki gundi ya gambye ki bye bagamba bye biri mwensa bye bitugasa bye twalagadde okuwulira period obudde bizibye mu kera tujikolede bandagala mutegere tukoze ya kiro munne embera gye obudde bwe kamera ya fiye iyo embera kya tadde sawa ze tutabikola na ye munna munna gamba ku president tana tuka pali saba wae wae bayita bagezi ba mulemeseza kyagula nchegala kyekyo mu mukwate ni wala kutuka palisa. Tuweza mwile mesa kutuka palisa. Tuweza mwile mesa kutuka palisa. Kwa tukua ulu nyo nyo, ngele mwile polisa yi mtema ina kumanya. Yes. Asa nusura ulu nyo, temutea mainti ya wazeji, teli palisa. Nenyo gena mwile watu, agamu mkore nsu, muzikore.